tebagira tukinagukako na tukudalira bukudalizi. Minister w'abavubuka bafe ekigungu ya kamitinga abavubuka bameka bamu benefit nzemu. Tudde mazima. Nego manyi nti esomero education enungi etuse mukakadde. Nego manyi nti nze manyi aba family nyingi nga tezirabanga kakadde kugira nga batunda kyabwe. Of course. Repetitive. Kati genda competing etya mu generation eddako. Mwana bana baliyo banywa busigala balina stress bagala kufa. Chuvula babana baliyo baboocha muda ni baba maze sati ate najambala ate nakugamba amazima mu sati eyo yennyini. Nagamba nze nno ndiko bampadde ko operation nainza mazima ndi wa people power. Yale video yavudeyo nga abana bali ku street bayimba people power nenga ate bambadde yero. Embeera mbi. Buli kitongole kiwandigambye nti kyali kiriwo kulwa abantu. Tekiriwo kulwa abantu. Babosi beyagala woboso bodo ogendayo laba security. Oba tokomye kwa askari. Teri kitongole kiri open eri muna Uganda nti tuukayo. Waliwo kooti eri awo bagiyita atya kooti eri ku Kingdom gye nagendako olumu nga tunoonya obwenkanya. Bagiyita ikoki. Equal opportunity. Wajuliako kooti bajja ko commercial court. Eri awo. Equal opportunity. Kati kooti nayo yennyini gye wandigambye kuddukira eno ogewulanga naye ekugwa essimu. Wano buli Uganda etaka kabala ekyawagulu kidde wansi ekyawansi kidde waggulu. Emereredde. Pepe Bosse oluyimba lwo a new Uganda. Biche ebya ku inspire mu kuba oluyimba olwo ng'oyita mu hip hop mu rap music abantu lwabakutteko nnyo nabo. Ekisoka mbera inspired kulaba kuluba. Kitegeera kabaka president wange Kyagulanyi wakitegeera kati n'ogamba gwe gwanga byo olikoleddewo dowoozi kiri ogattako bagamba kali kazingi kyakagamba we shall not remember we shall not remember those but the silence of our friends mbujagana ati yasirika mushalomu yasirika kati awobirayo n'ogamba nange sisobola sirika nga ndaba amasomero bakola UP ibo nabasome nefuuka bonna bakole eki toyinanga ekyo jagamba mwanawo nti dadiwo ndi w'amaanyi nga ne guno omulembe gwatulema okitegeera nga ne guno omulembe osirise jagana ti guno omulembe gwa social media. Muwulire bwe muti nasensera naziba konkona kakati agusa mu lugogo kwitetovu nga 2 mu November King Saha live in concert emitwalo 2 JP emitwalo 5 emmeeza ya milioni 3 nga 2 November King Saha ali mukono Saba Gardens ate nga 3 kyotera mu kisaawe King Saha nanyine mavoko Afrima Rising Star Award winner oweddubuuza abajjala lye baagala biri azamazeeko King Saha Pana masaka mbalize pana mpiji mbalize pana ntebe mbalize pana chinja mbalize pana mitiana mbalize abesirobwe mbalize abebusika mbalize abemukono mbalize. Abantu bangi bo balowooza mu ddagala yaffe ery'obutonde okuva edda abantu bakozesanga nkola ya kizaala ggumba. Mu India omuti guno gukozesebwa nnyo nga enkola eya family planning. Ate era naffe ku Biva Organic bangi batera okutubuuza teminayo nakyo family planning ku Biva Organic tugukozesa omuntu tujja ne tumulagirira bulungi bw'asobola okugukozesa ate enkozesa yagwo nnyangu oil ono ayamba nnyo okukola ng'enkola ey'ekizaala ggumba ate nga yeesigika omuntu etajja kuleeta side effect. Era gwe omukyala ayina mugamba nkozeseza enkola endala ate ne zintiisa ni mutyono mulungi nnyo okukola nga birth control method ate eri reliable kubanga properties ze tezina bwe za affectinga reproductive system ate mbofu nebizimba atozibikira enseke ate akuyamba n'okukelenzinga woyagala okuddiramu okuconceivinga tekikutwalira na budde kuba kikola boss ku basajja n'abakyala okusobola okukola nga spermicide. Kati gwe munaffe abadde teekateeka babadde ayagala okuba n'enkola yonna munakyo therapies osobola okukozesa ebintu ebibwa. Salamu alaikum. Agati nakalembe omusomi w'edduwa. Bw'oba wenyiye embeera embi yankusomere ku dduwa. Abali ebweru mirimu gigaanye papula zeesibye
kino kyekyoto kwensabira omukisa kobe ng'oliriddawa wali wekusabira n'ofuna emikisa kyoba olabanga abirira ebinyonyi ebitalina kyakulya naawe atalina mulimu jangu kusomere ku dduwa ofune omukisa eno ennyanja kwesula buli kimu ekisira ne kiba kikujjudde nekikasuka mu nnyanja nekikunta nekigenda nze Ajati Nakalembe kambawo ennamba yange yeeno 075237529 temuddeeyo nemwebakira ebizibu mukobe ku nnamba yange eno. Are you ready for a celebration of a true living legend? On Saturday, November 15th, we celebrate 15 years of music greatness. Mickey Y, the stage king, the energy king, mentor of so many talents, a true living icon, will be live at Serena Hotel on Saturday, November 15th, 2025. Jangobe ongo mujulizi, nga Mickey Y na tambuza mu lugendo lwe olwa music, okuva gye yatandikira. Tickets go for 100k early bird and 150k at the door, and a table of 8 at 3 million. This is more than a show. It's a celebration of greatness. Sponsored by Airtel, Sanyuka TV, Afromobile, Baba TV, Right Now, Victoria University, Joystar, Norada Autoparts, NE. The views and opinions expressed on this channel are those of the individual contributors and do not necessarily reflect the official policy or position of Shalom 256. Any content provided by our contributors is of their own opinion and is intended for informational and entertainment purposes only. We encourage viewers to conduct their own research and consult with qualified professionals before making any decisions based on the information presented on this channel. Yaniriza abantu mu channel yange. Welcome to Shalom 256 is happening. We're to Gamba, it is happening here on Shalom 256. Don't forget to subscribe to subscribing so that you get notified each and every time that we upload. Nze Shalom Hadadi Kawesi onako olwaleero awala sirinzeka. Njakwesa Frank Antambi ajjo kwanjula gwe tuli naye lokubanga gwe mukulumu. Ngejo okuliridde. Tewali buzibu. Nawe ojja kukula. Abakulu katweyanjule kati gwe omuto nguliriza. Ama bali ku Shalom 256 tubaniriza ko nnyo olwaleero. Tuli ba mukisa kubanga tubakomerezaawo omwagalwa wamwe mbadde mutusaba mutugamba bannaye mukomyewo era tulina tumuzinduukiriza wano nga ali mu keetalo embaga wiiki ejja tugenda kubeera Lugogo nga 21 so tumusanze wano mu rehearsals tumugamba mukama waffe tusaba eddakiika ntonotono oyogereko ko n'abantu baffe ku nsonga ez'enjawulo musajja yakaba ku kisaawe naye ezo ennyonyi yazifuula nga nze we nafuula Uber mukwano gwange so tuli naye wano olunaku olwaleero omukulu King Saha so mukama tukwanirizaako nnyo olunaku olwaleero ku Shalom 256 tata nsanyuse nnyo basanga mwana mwebale kwekuuma mwebale kubaayo mwebale kuba balamu fe wetu tutyo kuliko ennyonyi kuliko London era nga womanyi munnange nakunoonya bunoonya tubeera mu kwetala kunoonya Tottenham Hotspur Stadium Tottenham Stadium okulikirayo ddala taata navuddeyo nawoomeddwa nnyo maani nawe ugate wamulabako nabalaba bonna bonna nabalaba naye nali ngenze nange bandabe so nokomawo olunaku olwali tukusanze oli mu keetalo tuli mu kwetala tuli mu last days za rehearsal tuli mu kuwunzika kabadde kagendo kawambo okuva gye twatandikira rehearsal zaffe twetegekedde akabanga kaneneko ndowooza emyezi ng'esatu kwena awo wonna twali tuyita mu nteekateeka nti we mbasangidde nga at least tuwunzika era bakyali bange balaba baffeffe busi bansazeeko omuntu yayeebuliza 21 November mu kaseera kano ndowooza akayitawo omwaka gumu toba tegunaba kubanga guwera okuva we twavaayo abantu bajja bayitirivu nnyo omuntu n'agamba ati saa lwaki atuzizzaayo mangu omanye engeri endongo gye tukuba gye taliko expiry date teriko na deadline toyinza kumanya oba akayimba k'abantu bakakooyo oba bakyakakola ki oba bakyakagala naye nze nsuubira nti ebiseera ebisinga naye gye tuyimba eyo mu bitundu ebimu kanze waffe ekyotera omwaka nsobola okuyimbayo emirundi 3 ejjinya omwaka osobola okuyimbayo emirundi 5
kati ate wano tulina community nene city tulina community nene city nge concentrate nze musana okuba ennaku ebbiri. Okay. Ate then the timing because omuntu yalirowooza engeri gye tuli wano mu kalulu oli munnankyukakyuka naawe olimu obudde obwo obukubula mbadde nkulaba nga ng'ogenda ku babaka ab'enjawulo kubeera ngaobamobilizingirako then timing wano omuntu yaligambidde nti timing system yonna etambula n'akaduuka nkaleka kaggule yaman kati so nze akaduuka kange eraga wange gwe muziki nkaleka kaggule system yonna etambula ate egondamu ng'olinamu ku busobozi yaman. Omuntu agamba nti okuteeka ekivulu kiri si ekintu ekyangu ennyo, it is highly expensive, kistressinga mu kaseera kano nga bapromoters balinga nga batakyali mu system buli omu yeenoonyeza bibye. Sheeno gw'oli mugye promotingira okugipushinga okugiteeka mu ssente oba ofunye abakwasizaako? Kyoba omanyi ebintu ebisinga mu nsi byonna bye tulivinga byetuume. Nange ndi promoter. Anti kati ngeeza kugamba nti qualification ziriwa. Anyone who can be just capital. Ate neno ng'ogiruddemu buli kimu ekyetaagisa okimanyi. Ate fake capital ffe bayimbi. Oluusi nno munnange abantu baffe naffe tulina beetegekera obeeko ky'ogamba nti kino kyenfiiringa nti kina delivery nze lw'abantu bange. Ate nga oluusi okingira mu business man aba limited to his capital aganya okugyayo amagoba ge. Kati ng'oyagala abantu bwe exhibition gy'ofiiringa nti bantu kino kye beetaaga weekwatiramu. Esheri yaggwa twalengera ku one of the last days nga tugigendamu Katonda esazibwemu era abamu ne tutandika okweraliikirira ku mulundi guno mu kalulu wenyini nyini bekanyenyetidde saha tulaba nga banaakukkiriza ddala ojjoyimbira abantu ku nnyimba ezimu z'oyimbe enkambwe ng'oberedde emitendera gyonna omuntu gy'alina okuyitamu ng'ateekateeka ekivvulu. Luli promoter yeyambuke nga simanyi oba alina we yali amiisinze naye nze making sure ng'oberera emitendera gyonna. Tetweraliikirira n'omulundi ogumu endongo yegenda kusindogoma. Teweraliikirira bambi. Ate we bagituma munda tetugize ebweru. Ku mulundi guno saa tusuubire ki mu Sheene kigenda okubeera ekyenjawulo ku saa gwe twali tujjanga tulaba over the years ku concerts ez'enjawulo? Byonna kifo kye kigenda osigala kye kimu naye buli kimu kya njawulo. Tulaba akaviiri Fefe ke yakoze. Buli kimu twakikyusizza buli kimu kya njawulo. Basooke balabega Shalom otudde nnyo mu bino ebintu weeyagadde nnyo kabaka wange nsanyiza okusanga nkwagaliza bisima kabaka nga sina kye naayogedde kansooke ngulireyo aba FBM kabaka ku tiketi. Okirabye kabaka aba FBM bakwagala nnyo bagamba twabakubira kapuli ensonga zonna oziraba. Fefe Busi asazeewo agulire ku FBM tiketi za milioni 2. Kati n'olw'ensonga eyo bakyali bange njamukimanye nti omudigido guli mu bbanga. Omudigido guli mu bbanga. Gogo cricket over de kabaka nzamu yina de jagana tuwali. Endongo eringa mmere wojjula ne batalya weeriira. Tokola losi. Tugikyakala. Tugikyakala. Kati ninamu aba FBM bajja. Ba Spice Gadget bajja. Ninamu ba Shibaholics. Ninamu ba Green Family. Tulinamu Kings Love. Tulinamu Kings Riders. Endongo ebe kyali awo. Tulinamu bali ataba Uganda empya benju. Futu soja. Yabo. Awo tulina bangi. Omudigido gwaffe. Amina. Nga wenzukeka nengena nakadala wengula ennyanya kakyali wange. Tulina ekitugatta nga tetunatuuka ku nnyanya ezo. Naye making sure ntuuka mu bwetaavu bw'ennyanya era bwe ngoberera naffe oluusi bafaani baffe batuuka mu bwetaavu bwa music. Era mwana ono waffe ng'agamba banterema akayimba ka Fefe. Kiwalukizo pretty nga bagubaala. Kituufu. Fefe ne Saamu ine ekintu ekibagatta naddala ekyenkyukakyuka okubeera nti nno omuntu ono wa wansi temwamuvaamu mu kaseera nga ebintu ebibagatta bingi nnyo naye essaawa zino bannammwe abamu twalirowooza muno n'okukuta bali badde bakkuta bali ku sayidi eri ey'omuntu gwe mbadde mugamba omanyi we baali basomesa sayansi mmwe okugumiikiriza okwo mubeere sayidi we baali basomesa sayansi embuto zino baazitusomesa mu ngeri ya njawulo toyinza kukkutira ku munaani nzikuta ya njawulo. Sayansi ono njagala omusome. Abantu abamu bazza obwenkulumu. Nekyukadi. Abantu bakyuwinga kaadi.
kati abantu abachwinga kadi fe twabagoba mu mbozi zaffe tetuboogerako tetubalowoozako tetuba planningirako tebali nnyo mu plani zaffe kuba nezaabwe tume tetulimu yaman Fefe bosi yo wewe kwagala nnyo King kabaka wange mwana zimanyize kyamuwa tiketi ayodde njola zitwala FBM bagala lugogo kumacha oba wa FBM notafuna tiketi kwediko tamanya wanyizaamu ku mukulu tiketi aziguze kubazo tiketi zeziguze zimaze yamani nesinze kuba muziki ate nakunyumirwa kabaka wange sure bayimba tebayimba jagala ntyo amina nkitegeera bulungi nnyo yamani King Sir wavaayeko ku wiki ewedde waliwo ebyali bitambula wano n'ogamba in fact omukulu akulembera federation yali avuddeyo n'agamba nti agenda kukwitinga agenda kuresigninga novayo n'ogamba nti ekintu ugenda kubeera ng'okikwatamu essaawa yino ekyokubeera ng'okulembera abayimbi twakulako ko mu biseera bya wali akalulu kaaliwo ne kayiika obusobozi bw'okulembera abasajja bano abatafugika bamawale abayimbi nabo babafuuka nga basambi ba mupiira tiimu yabasayininga webeeko bakomewo eno mu tiimu yaabwe ya bulijjo tubanje copyright yaffe eri bakizudde bantu banoonya bukadde bantu bagala kukaddiwera muki otegedde eri gye bagenze bakizudde ebintu bya personal interest okitegeera kyegamba mu mwaka oli gwagamba akulembedde bannaaga byemukolabo mmeka omanya okusaasaana kutandika kutyo okitegeera kyegamba okugasa banno kutandika kutyo kale ogabye offer za studio mmeka era ku hit zino zezitinta kuliko mmeka zosupportinze tugambe nti mu bukulembeze bwo obukulembeze bwange bwe bukyaliko era buli kyolaba kitambula benefits of my by'obukulembeze yo leadership tolaba bayimbi bwe beyagala tolaba bali ate bali stressed Pikinga jagala ati tolao piki abandi badde example bafuuka sample okitegeera njo beba kulabirako nti wegendeze nsito bonabona nga musuuza okitegeera uyo kati alina nje bamuzaala obukulu kati gwe kimagininga kati tuli mu system kyeyo kati asoka ave ku ebyo asoka agenda asotinga eri family gundi issue kwa kati ffe tuli be Masaka naffe mboze zive Masaka ndala nnyo okitegeera baje bamuzaala obukulu oli mutabani wa mulwanyi Kyefaali we anti kati fata babanja Kyefaali yayita waffe Kyefaali yayita waffe owulira ogamba oli mutabani we omanyi bye yasobya mu lutalo bebafa bekyotera gwe njagala ogende mu bekyotero babuuze mujasi kye yasinga obba kyankalanya mu lutalo yali Kyefaali ogambye oli mutabani we genda oliyirira abantu ebisolo byabwe si bya benefiting manya birimu ne problem ezirimu oli wajja n'agamba Kyefaali yamutuga ogenda gusala sikira byonna abaana b'omusajja beekwese wejjeeyo eyo issue wagwa mu undermining ebife basata baffe baavu naye be baffe tebabangako balodi be baffe nze newojango olina sente zenkana zita tata wange mumanyi takyuka kasonga mutati gofunye sente kati mwamawusi muzze ebbali funye maama omulala nti Magi Kigozi ye maama wange kati ate okyegatako nti wafa alizembere mulekwa nangu so mu mbeera y'ensi eno twonyumirize mu famire ze batuzaddemu tuzikolerere famire yinza okuba nga amazima obugagga bwayo yandibadde nabo naye sente yaziwaggweyo eitha yakujjanjabanga olwadde be abaana bazimba embuto eitha yakuteekamu school fees eitha wazibba binaba ne baba ababbi b'ewaka nga gwe famire guwagisiranye edda poloti yagulanga emitwalo 10 nga wagibba gwe so nze bakyali bange kyembakubiriza wofiringa ne famire toyekakasa genda ku DNA nga ekyaliwo tutabula famire z'abantu otwale family ku DNA abatandika tuzze ebbali tukuba obwama kale imagine fe tusiba mu mboozi z'abantu lumu tujja kujja tuleetera emboozi wano mujja gyewuunya fefe obukulembezi bwa King Sir bwesunze ate bwe buliko birungi ki ebiri mu bukulembezi bwa President King Sir president w'abayimbi bwa King Sir batuva ku
era next 29 ali Canada ono nalese bamulanga ukulembeze wa King Sam toba ku ndege buli kadde ba mukimpa abaana nga kikukasuka mawanga bali mu byalo kati bali Palisa kada ate tulinayo 21st kugogo cricket abantu tekyabanyumira andi bagamba eri bali yakasente billions ne billions abantu bakambo bwavu bungi bajja kwata omuyimbi mu campaign yo bamutugireyo antu bali kwa unstoppable bali unstoppable bali ku ground anti nze nkubulire teva byonna nze mbabirako kubanga abana we bajja tusanga bagambe mwakulanga ne batata toseka jagana ati omanyi Frank wantamya kusekera mu interviews ngo fule ebitu yange biri comic bana ensasira nsonyi wana yonsesa alaba nange neumba bagenda kuba kachaliwo bamutugire ku stage nga abantu baze basubira mmere babaletedde endongo simanyi babe bafuuka manifesto abayimbi fe tuba n'ebizibu byaffe nga twagala kubinyonyola abantu nga bazze nga beesimbyewo yagala kulya manifesto era nze kyojjo nengendereze bwegenda kulaala enkubamu katini omuntu anyonyola abantu ensonga zonna ziwulikike era nze oluusi wenstopinga making sure era ku manifesto wenasinga okutegeera making sure nange nkoonawoko ate omusajja yavuddeyo n'agamba nti mwabali side eyo temutegeera na protest vote kyeki era n'abasasi oyo wa unstoppable bagobewo abasirikale tukalonde nga kaffe bantu n'abantu kasita nabo bagamba bangi bagobewo abasirikale twesanga ku kyalo nga kalwa kyalo na kyalo timu eri bategeere nti si bangi omanyi omuntu ayinza okusenguka ekiwatulawo oba okusaako military ku geeti ye negwe omanyi nnaku eruma abantu mu nsi muno kati enkuba etonnya butonnya ewaffe baakola oluguudo ne balutuusa mu makkati kati lwesimye ennakawuka twafuuka ba traffic mu kkubo osooka no parking n'olagirira banno jangu leeta jangu gwe kubamu kati ni bwoti twafuuka ba traffic singa bali tulekera nga tebali kutteeko ne tugaana ekikubo kyaffe ekifu okusinga okujja okukisiikuula bali ebajeti batuleke nakawuka nga tulinga baatukutula ku Uganda batukutula ku Uganda n'okuva ove nakawuka osanga ba traffic abawera omukaaga tulinga baba bayingira ensi endala ovaawo ddawa kulakyoko yayo pamiti yo ate omusajja ali mukulaga abantu nguudo nnungi eyo up country ebirungi gavumenti byekoze emyaka 4 genda ekigungu mabega we airport tetugenda wala genda ekasenyi yewalire zibalakisi togenda wala jangwe nakawuka eringa gwe mutima gwe connecting agenda Ntebe genda Kampala genda Masaka genda wa nakawuka ye connecting east west ku Kampala bantu bangi nnyo nga babeera Kampala wano naye nga amaze emyaka tayita kyengera birwa bagira ati nganzireko mu kyalo nga akwata kinnakawuka nga batukuba enfuufu eyo batukuba ebitaba abavuka bagala kugala luguudo nze mbakwatiridde kubanga tuyisaamu bbaani zaffe abaana bagenda ku masomero abavuka bagala kugala luguudo kati tubalinde oli ajje mu kampeyini bamuliisa ettaka abantu balya kimu basula bubi okitegeera kyokka ne be balinamu essuubi bennyini beyongera kusiiwuuka otunulira omuntu n'ogamba naye Katonda essuubi ndimuwe ku constituency yange ono musiiwuufu bw'ati agenda kunkolera ki owulira manifesto y'omuntu n'oyagala okukaaba abenalemu bo bajja kwewaana bwewaanyi mu constituency bo tebakampeininga bali eyo beewaana bwewaanyi mu byalo byaffe beewaana bwewaanyi era kyovola abasobola kuteekayo security temba bakuba emiggo tulabawo gains za protectinga tewali kankunyonyoleyo akantu kamu responsibility must not be demand it must be supply okitegedde nti responsibility tebagikauntingira ku byowadde munno ngulidde abaana emmere ate fe tukusaba oluguudo nawe kwoyita tukusaba obulamu naawe ojjanjaba abafamire yo tukusaba ebyenjigiriza naawe ababo bagenda kusoma bagenda kukolagana ne baani mu nsi muno ababo banayiga oluzungu nga baffe tebalumanyi balinyumya ne baani okujjako ng'osomesa bakubeera Ethiopia
Okutegera society ebere nyuto equality batutegereke mu mbeera nga twenkana kale nansinga nnyo siraba kyansinza nnyo tulina na minimum wage nambi ensi namba tena minimum kamera mu musasula mmeka basembayo ofuna oba omukozi okitegeera oba omukozi weka gavumenti temuteesaako mukale kuzaba asembayo ofuna afune zino atandikire ku zino agwasalawo n'ogamba oba muweka komando tolabawo gains sawa zino ziba protectinga naawe nze siziraba siziraba kyekimyimbisiza Uganda empya twagala ku Uganda mpya equality nga kankobolera akantu kamu ntambi we can't settle for less. We are Ugandans. Fetusome history tumanyi Uganda yaliwa. Tu predicting wawe yandi badde singa amazima system badde free and fair. We can't settle for less. Tibagira tukinaggoka kona tukudalira bukudalizi. Minister wabavubuka bafe ekigungu ya kamitinga abavubuka bameka mu benefit nzemu. Tudde mazima. Nego manyi nti esomero education ennungi etuse mu kakadde. Nego manyi nti nze manyi aba family nyingi nga tezirabanga kakadde kuja nga batunda kyabwe. Of course, repetitive. Kati genda competing etya mu generation eddako. Mwana bana baliyo banywa busigala balina stress bagala kufa. Chuvula babana baliyo babocha muda ni baba maze sati ati najambala ati nakugamba amazima mu sati yo yennyini. Nagamba nze nno ndiko bampadde ko operation nayenza amazima ndi wa people power. Yale video yavudeyo nga abana bali ku street bayimba people power nenga ate bambadde yero. Mbeera mbi. Buli kitongole kiwandigambye nti kyali kiriwo kulwa abantu. Tekiriwo kulwa abantu. Babosi beyagala woboso bodo gendayo laba secretary. Oba tokomye kwa askari. Teri kitongole kiri open eri mu Uganda ntituukayo. Waliwo kooti eri awo bagiyita atya kooti eri ku Kingdom gye nagendako olumu nga tunoonya obwenkanya. Bagiyita ikoki. Equal opportunity. Wajuliako kooti bate ko commercial court. Eri awo. Equal opportunity. Kati kooti nayo yennyini gyewandigambye koddukire eno ogewulanga naye ekugwa essimu. Wano buli Uganda etaga kabala ekyawagulukidde wansi ekyawansikidde waggulu emereredde. Profe Bosse oluyimba lwo a new Uganda biki ebya ku inspire mu kuba oluyimba olwo ng'oyita mu hip hop mu rap music abantu lwabakutteko nnyo nabo ekizooka mbeera inspired kulwabakulu bange okitegeera kabaka president wange Kyagulanyi okitegeera kati n'ogamba gwe eggwanga olikoleddewo ki lowoozi kiri ogattako bagamba kali kasingi kyakagamba we shall not remember the silence of our we shall not remember those but the silence of our friends mbujagana ati yasirika mushalomu yasirika kati awovirayo n'ogamba nange sisobola sirika nga ndaba amasomero bakola UP ibo nabasome nefuuka bonna bakole ki toyina ngejo jagamba mwanawo nti dadiwo ndi w'amaanyi nga ne gulo omulembe gwatulema okitegeera nga ne guno omulembe osirise jagana guno omulembe gwa social media ogwa digital ngosobola okufazali okusharingako post no sharinga bu sharings ogamba message ya kabaka kanjongereyo akamwanyi tekaliwo okitegeera yaman na yera nobawo nga wezinze bwezinzi kyekindetera nange okola oluyimba banakampala nyongero bajukiza lubongo yajali yaman twalengedde abamu ku bantu abaliko mu position eyoba ya King Saha Ronald Mayinji ayimba Africa teri ayamba tuli ku bunkenke ngali ku campaign ayimba teri wadde omuntu amukubira engalo tekikuwamu okwera kyenasoose kugamba nti muberebera ali bagenda kukwatayo munnamu omuba mubutugire mu campaign bantu banyiivu nawe obalaba fe abantu batwalako ne basanyuka kuba tuliwo ku lwabwe twogera ku nsonga zaabwe naye tekitegeeza nti basanyufu nnyo okitegeera kati ate we balaba oli akiina embeera ebanyiga jjukira gwovaano n'ogenda ogwekatakwi
Gonyonyole kata kuitomanyi kyatta jjawe. Oba bujjanja bibubi gwomusudize ebintu byo. Kyo kyasirisa abantu awo ku bitwala abanga tebanyega wadde. Tebabitegeera. Boy. Niba muube nga abantu bali bati. Tebabitegeera. Bajja kukubira omuyimbi oluyi. Ngambi bajja kukubira omuyimbi oluyi. Very soon one. Station akanya kunyenya nga abantu baganye King, Station Mayanja. Mute mubira banga bayimbi banamwe nemugaba bannaye. Nimba kubira ku masimu. Mayanja bamba Mayanja family. Iswa Mayanja family. Oye mulala. Yogera omuyimbi omulala bana. Bayimbi babadde waawo nange mbalaba naye ndo. Yaman bachali bange. 24 November tugenda kuba Lugogo. Yaman. Embozi tulina nyingi nnyo bano tujja bakomya mu episodes ezenjawulo bintu bingi ebyokwogerako. Ogenda kulonda mu Grammys wano. Twafunye Grammy nomination mu Uganda. Wa? Mu Uganda twafunye Grammy nomination endala. Wajiwuliddeko ko. Chechi. Grammy zili awo mpaka Grammy Awards. Baru yafunye Grammy yokubiri. Love and Hope Subi obadde ogambako. Oli yali yimbyeko Subi. Onokunga abantu balonde. Omaye seno nnaku. Uganda njavu kati yayagala kyagirimba agirimba. Baada minyeti za Nge nali Bulaya nga si nali Bulaya. Okimanyi wobera London. Ngolaba filmu y'aba China. Boba translating zina bigamba awo. Ezaffe bazogerera. Fe wano affe tuyambibwako. Ndeke gamba. Kati ebintu emu nange mbiraba. Nyasibiwa nnyo buki? Budde. Kubanga ate ndaba nga ate be baagala okucelebrating ate nenjala ebatta. Bezi omugagga mu magulu. Bamuta. Eri ate baagala ba celebrating ate no be ba championi baffe. East Africa. Anti abagaba bajjeko eno. Baje ku ground abagulami. Bakolenga kadi za nupu. Bagere ku ground. Bavuze tibannaye. Onyoko nominate nze mulaba kyekyo. Love and Hope. Nze seta banyo mubi omayinze kankubulira mayimba kindi nemirembe ate ndi happy. Seta bika mubi stategeera. Seta bika mubi stategeera obulamu bwange bonna. Naye munno omwagaliza mumbi munno. Nogamba wayi era wewa. Agenda alete ateze nganye. Nze katize wayi. Katize ndi musajja muyimbi. Kizibu nzo okunda batenga nteka semu mpaka zalingala. Okitegeera kati yo mazina gaabwe bakole ki? Beronde wali abajola abustroke bwabwe nga bubakola ki? Bubanyumira. Kiri musajja muyimbi ndi wavoko leka kumpisamu maasa ate nonde talala. Ija kulonda talala. Yonda iko nga nyimiridde enzina bakayimba kanyumidde. Lwakikabaka. Nze ndi muwuliriza kusinga okuzina. Era ffe twebaza nnyo banne bagiza ffe mwebale. Mutuwagidde bannaye ebbanga ddene. Tufuyiridde n'ebirevu. Mutuwagidde kuva eri mu buto. Omanye abawagizi baffe kyoyagala kyebakuwa. Abano n'abakyala. Abano n'obuganzi. Abano n'amasimaati. Ffe weetuli. Weetuli ffe tuli bayimbi. Asanga yalinnyirira. Ne muyimbi munno gw'omanyi nti Fala teyasoma. Agala kubuulirira gwe yasoma. Fala okulembera nze yasoma. Gamba tugende ku parliament twekalakasa ebya copyright mbokamba wandikira ebbaluwa. Abo basoma amabaluwa. Bona bagalubindi okuddamu okusoma. Copyright enzo baaganya ate Grammy weeri. Boy, twagala copyright. Kati Grammy yote bajibbe obutabana copyright. Ibizo babyaganye copyright ne Grammy yo mujirina. Lugogo cricket ogo. Bwe bugayini bamwe bamwagala tujogeramu. Ino protecting Grammy. Why bwe bugayini bamwe? Ali kali uyo mwamutongoza nti mwana wa afanda agenda kutta omuntu. Naye ene bafata galempola. Enatagala empola mpe tuli baana b'abavubi. Tuli baana b'abavubi. Tuli baana b'abavubi bali abasika emigonjo gya mpola. Twalwa nnyo mu kanena. Kambi. Tickets abantu basanga luddawa.
Tulina tickets ku Kings Sport, Papa's Sport, Judy Color Solutions, Joyster Fashions, Sura Auto Parts. Oli asana kutuukirira. Yes. Ate fa ab'emmeeza. Abagala ogula ku mmeeza. Era n'ab'emmeeza mututuukirira. Mmeeza ya $3,000,000. Ozokujja n'omwana wo ng'ali mu vaaka. N'anyumirwa ku ndongo yaffe ne tumuyimbiramu ebiseera ebyo. Tugulawo sana. Omanyize bunanga abantu abamu oluusi nze mpuliriza ne music gwe bayimba. Kati ne mmanya nti oto mu discussing ake ebyamagezi. Ng'olaba byayimba bya kisiru. Nnyo. Tubalina abayimbi wano mu Uganda. Bachaliba basinga bafala bachalibo yakwaje oli simba mino bawamu era olaba omulese wano mu mbozi yaffe mbozimanya biguli wange twasoma fenne ni nawe te wasoma de oberota obi watasoma twamwekanga tukukudrezo tomanya baba bera ku somero uniform bukadde twabagabira nga omusanga kambadde amazima na student ozaneje asome omala muyita ndi we come here daga I'm a chef musudiza akasajja kamunete kagenda namugeyiri mulaba musudiya mutabula kiroddo temwakise kudde kugonda naye mukasudiya akayimbi kamwe tewali tabo naye kasala mu territory mwetuli discography yaffe jakkalya. So King tuyita abantu fefe tuyita abantu 21 November banange tubayita n'obwewombeefu abagizi baffe. Tubeegayiridde mukwate obudde tunyumirwe. Mugenda kulaba ekyenjawulo. Yes. This time neetegekedde. Yes. Era mbeetegekedde. Making sure nti obumulumulu oluusi bwe batera okunkubira abafaani baffe basanze mu show zaffe. Yes. Making sure bugaapu obwo mbuziba. Ogenda kuba sechuwa in, ogenda kuba sechuwa out. Ogenda kuba nga weeyagala osobola okufiriminga osobola okukola kitu tetugenda kukkiriza bayaye mu show yaffe. Show yaffe tegenda kukkirizibwamu bikosi. Egenda kuba nga we muzze we mupatinga. Unless nga mwagadde okukola ki okukolagana. Kubanga nayise ebyana biwala bijje mu bungi. Obwasinga bungi. Obwasinga obususse. Abavubuka bangi bambi tebannabayonka kabeere. So nayise ebyana biwala byonna bive mu bitundu ebyenjawulo bijje mu show. Nina akajomero wengendo okugamba nti bannaye buli omu ayagalize munne emiki emirembe. Awo wensinga okwagala awo mu show namba wensinza okwesunga. Era bambuuza ekyenjawulo kyekiri mu show awo. Njagala nnyo ate sitomako okujja nfuneyo ku bantu abawere 10 nga bankubira nti omwana namujja mu show yo. Ate mwe baana bavubuka mmwe ebyana biwala bye mbayitidde mu biyise bulungi. Olwedde nkibagambye in time mutambule mu ne change nga munsawo muki mujje tunyumirwe omukolo ogwo nga batagenda kulya muki mulala ate awo tuddeyo muki mu lutabaalo. Bakyali bange kyenyinza obagamba nze nswano bayimbira everyday biseera bye binsalako naye ku guno omulundi mujje era tunyumirwemu pate. Fefe. Yo. Ko ola abantu ngoyita mu freestyle bannange. Anti freestyle. Fefe busi. Omugambye akowoole. Anti ndine kabaka number 1 ku chat. Akukowola ne kabaka ntambidde jaganati. Akugamba atajambo bombo kirati atenga ali ne chali we rap kirati. Rap kirati chechi nizo sakanga zinabambu. Gwe kajate eyoranka jakuwadde fubo gikolerere. Kubanga ate otaginunula ogenda bo tukoze bu byakuwanise. Weli waguru rap kirati. Nyonyerezako. Sabi mu November ordinary ya mitwalo ebiri. Oyo mwami gwe bayita ntambi ne omulaba taggwayo nga lutambi kuziza teka mu peni nyola ate ludde mabega yoyo ntambi. Zo Shalomo ne ntambi. Yono Shalomo ntambi. Yono Shalomo kati gwa yeyisanga ntambi. Nze mugezi. Gwa taggwayo linga luviri balunyola bunyozi na ludambi. Mba mushamba mba nola kati golanze kananga byange bya show yange byembadde nanga bulijjo. Mugenda mu Grammy. Grammy? Testa dojito ba mu. Musodiza. Welcome to Shalom 256 is happening betugamba kaswenga litigambo it is happening menya oli ku Shalom 256
Don't forget to subscribe. Gwatandaba ate gwe subscribinga akadde kaseko baka notification bell that you get notified each and every time that we upload. Obanga oli in the know because your story matters. But tugamba Shalom 256. Nze Shalom Hadad Kawese yakanda bogusose yakafuna data yakafuna wifi yakava mu dwali yakava mu komera eyakazukira oli ku Shalom 256. Berwa kuna mbane Frank Ntambi nga show ya bulu erinya Nyakenya ajikola amuleme tana nya toso kuya nya show bamwe tutandike yeye nya show oli mukubuza abantu it's happening we tugamba ochogeredde banga lya miezi 11 It is happening we tugamba kasweti gamba no mutagamba era tujja kukola it is happening we tugamba anti no bato kite mugambi anti no kisaako bikwata tambi olwana chama yakava mukomera buli sababu yakava anti oyo mutaba akava mukomera kati majibala bakamuta asoka malirize Berwa akuna mbanye Frank Ntambi n'olwokubiri nabalwe wadde ba mama chana akajifula hiyo akajifula gondi life UG Toja jifula gondi life UG waliwo abajifula na wakola ku mande beba mu toja ku Ntambi you have to be scarce creates demand kaka toja jifula gondi yange mpola mpola sebo jikwata jifule life UG Ntambi akola kubiri akola kulo Vaccine Ntambi yeshe nganze uyo nga egwa bukasera tulaba Ntambi bukasera tula twajja kuko wa Ntambi I know so Frank Ntambi buza kuba tulaba abali ku Shalom 256 bane tubane netayinga entuga andala kula muna tali corporate olinga Shabani omufere Shabani onye yabakadama yakyali yo mukomere isonga zesi before ne bwana muzeija na za jiraziti sio oli mwana mto buli omu yakiriza buli omu yalekera munne mzee namulaba agamba zikastanda bango nzizemo nga ton countarinze awo manya nali mutufu omanya kwekaza kubeera awo Shalom negwe toliva ku muzeeyi kiribawo paka toliva ku muzeeyi waliggo nkugamba nti kumande nalaba show ne bali ofuna chance emwogerako nidda manza adakubuuza golese Amzayan Shaban ananzijukiza olutalo lwawe nga ndowooza lukyagenda mu maaso lukyanyitira nawe oli ensonga zaabwe oli muntu kasitole ya muzeeyi yafiirawo ensonga za muzeeyi waliggo zayogerako anti stories nyingi ezizze nezitugibwa bwezityo ate nga tekiri ku oyo yekka kanayo singa nkubuuza story ya gundi yakkira waje waliokola ozokola stories nawe nozirekaawo okimanyi nti YouTube abamu mu Uganda abantu abasinga bakuleetinga stories to get views and likes. I don't believe so. Have you never a story mugamba mbonebaka nembwa then when people went far to investigate n'abazizika yebaka nembwa yafudde era ye mukuru yomu so people do that story people kalwanyo gayono toga mzee waliganya ayo mungalo bamtasima mu karakasa ana story byakoloni afuka simanya yafuka omusota people do these stories nene ochane ku mainstream wali TV zikola stories ezo kale manyi wa story amoni bagatanga agatali ko tosi bakolanga story mu Uganda nga bazikuputinga original be yabasezi thank you oli nagende ekiro irakayi nagenda bichebyo kamera kale mwana gai Julius bakolanga hospital moli gaga agatali ko tosi Julius chazi ono Julius Dumba ali esimbya mbozi domichwe yukaje yakoli ya intern nakola story baba nga balwana nga afumbe ebinyebwa nga biyise tala nangolo ofumbe ebinyebwa nabawo nga balwana pa ku police so people could do things TV gemanye eri wano mu Uganda ya amanyi amawulire gayo esobola okulagwa abantu nga bakatandika okuyomba okulwana paka ebekuba thank you kati people tusileka amawulire abantu bakola tuche kitambula which is it may work that short term ku bantu abamu kijja kukolera bana story bichi ebyo bwe bicho sobule mwana ngeja avuga muzeeyi waliggo anabe mu muzeeyi waliggo mutuufu nze supportinga muzeeyi waliggo ayo banga abadde mutuufu kinds of bar because we have heard stories muzeeyi waliggo gwali ayogerako yakola story mbwe nti yatumanga omuntu ku supermarket ente makaga abagagga yatumanga omuntu ku supermarket so I support muzeeyi waliggo people scoop these stories bazikolera ddala nga bwowulira Ntambi nga bola mukati abawo TVM amulye gaya abantu bekyaza ebajja ku TikTok mbwa yatoneka ku TikTok mbuluzi jangu kubigenda bitya nga bakuyita just of recent 2 days back nakwabye ngo ofafagana NBS kulokchaza honorable Luzi ngamba nta ye Luzi I don't know his name ono gabela ku TikTok wa Sarah is tall abela nyo ku TikTok the name is pronounced as who Luzi Luzi
Luzi Sarah is told nga ogamba NBS olw'okukyaza abantu gwe boolowooza who don't believe they are worthy to be on mainstream line media. Ntambi olwanya bulwanyiruzi olwanyirya media ya Uganda kutereera oba olina personal issues ogwe ne NBS esookera ddala the Twitter I made giraba olumba eri mu bantu bameka bano 26 that is X, my X. Replies zizo ne retweets zizo ne likes 1.1k. So yakubye. Na ye the issue wasn't even about Honorable Luzi Abraham. No. Categorically nyagala nchiteko kuba nalabya anziramu awo. It wasn't even about him. In fact nabadde nwanyirira ye. Nwanya Luzi. Atengo mukakkanyi tena mutyaza ku TV. Asa mukakkanyiza era saga mente bayina mukyaza ku TV. Na nagambye ne banakakanya ku maloboozi yes nagambye nti mu kaseera kano omutindo gwa TV guserebyemu TV za Uganda ezisinga guserebyemu njo kubanga nakozesa example ya Honorable Luzi as a person but okusiga ekifaananyi nti TV esobola okukwata omuntu bw'ati oba ye Honorable Luzi oba ye Mwami Shalom Kaweesi. Does he have to be called honorable before he goes to parliament? Njagadde okumwongerako ekitiibwa okumulaga nti there is nothing I have against him. Personal thing. Yes, there is nothing. Nekwata omuntu because that person, that character is sensational. Sensational mu Luganda kitutenga omuntu nti oba asasamazaamuko. Asasamaza olw'ebigambo ebimuvaamu naddala ku mukutu guno ogwa TikTok. Kati TV nekwata omuntu oyo because aliko following ey'amaanyi olwabyayogera ebisasamaza semberena ndaba akasana olwabyayogera ebikola ki ebisasamaza ebinyumira abantu. Yes, bisasamaza binyumira abantu okusinziira. Kati TV eno olw'okuba nti teyina content ulira ayina content malayo kale argument yange gimaleeyo eyina content Baina content. Tuza gamba TV number. Enaba ba PD, enabani mutena content. Kati njogere? Eyogera na ina content. TV eyo yasereba. TV eyo terina content. TV eyo programming yayo nafu ekigenze ewala. Kati ekwata character ono because omanyi TikTok oba social media eno gye tuli. Omuntu asobola okwapiaringa every day ku mukutu gwe. Oba kitegeera. So eno social media oba online media it is normal. It's okay. It is okay nti Shalom osobola okukoleza live ku TikTok account yo and we watch you every day there ku mukutu gwo. Oba you can appear but nti bia online media na TikTok ne traditional media na ngada TV broadcasting they are totally two different things. Nze argument yango yavudde nti bakwata omuntu no because are trending ku social media every day. Nibagala okumukama kubanga content ababuze nebekanganga mu kusoma amawulire g'abafu bamuleeta mukanyomerako omugoro uzungu bamuleeta live at 9 emikolo n'embaga bamuleeta sports bamuleeta sabule ya entertainment bamuleeta obo kitegeera and omuntu nga badde agoberera TV eyo kye kibaddewo. And you understand what bamuleeta? Yes, because aliko viewership. Kyenkugamba nti kina kyekifiiriza eno mu traditional media. Nze thought kiba kibakolera. Kati alina omuntu aleka amusanyalaze free face program bajjira abantu. Kati point yanga oba ogenda kugitegeera mangu gyendi mu kuzimba. Because omuntu ono eno ku traditional ku social media agobererwa atambula because ali sensational. Kati bamu exploitinga. Bamukama. Ni bamukama. Nga program kutandika kumacha morning breeze uyo wali. Sawa 5 wali filimu sawa 8 gwe baleta ya introducinga okitegeera after 5 ye uyo la gas amasenge je ye uyo bamutadde bamwadda akabu amasenge je extra prime we uyo ne barometer weberanga ye uyo nabanga ina shows nga 8 olunaku e wiki zemmeka nimbagamba nti lwaki temumufunira dala show ku TV ne bajimuwa okusinga one on one with Honorable Luzi
webale nnyo ate nga tekiri kuona rebels ye ruzawa yagala because ye yagamba chimukolera his campaign ziri ku digital yes kati yango omuntu it is okay for him but then for the TV kijireka rudda wa nti nagambe wali ntino content ya TV zigenda zijibula kanadala TV eyo tekyali kunono ntino genda ku bringinga a lot of substance era wano mu kuwandika kwange nawandise line yabadde December yo Shalom ngamba TV eyo n'omukulu oyo nanyini waayo mayo mugezigezi ngamba nanyini waayo ne mugamba mu bigambo byange so now this TV station has resorted to rotating Mr. Aluzi Abraham from show to show like a new circus act wagenda ko mu bya circus ngeri gye betololanga webiti kati bali mu kumwetoloza nga bali mu circus bine byali yabayindi that's not journalism boss man nenjogere erinyali that is manipulation this guy does programming you are not promoting ideas mister you are milking a personality for ratings ne mujukiza mbu kusaba de guy mwamuwane in share entertainment ninga yajja kongana imagine politician omuleso omusuddemu because oyagala show yakwamira ajiboosting nze idea ya kusabula yajja obo kitegeera nti show yakwama kati oleta muona ajikole ki show yakwama sabula yakwama ekyali yo program kati nuzana yewe wunyiza nokwewunya ne nkubuza ba panelists abaliko nzo butabategeera jebi sabula ojimanyi tajimanyi na jimani kati bale etono njukira kwabanga ko mugenzi isima sebe lula mukaga isima Frank Antambi bakaye Tamale Junior ekyali yo simanyi nina mulabako namwekanga nti nja kubira kumakona mubuzo nti no traditional media then kinobeero kitacholi mukuberanga ozimba oberanga oswa no kikakatikamo omuntu atadyamu because ali kama sanyalaze eno nti ogenda kuhukingirako abamugoberera bajje balabe onale bwa feruzi kwetava yes nti programs zine za sports ziba zikwamye era bamigayo zakwama paka tumulimu ekole ya fifi pink yekola ne Stuart Mutebi kati zinendala ziba zikwamye era omusulemu because ali kama sanyalaze it is wrong bamanya ochaza abantu ku morning breeze then baba mala nabaite no kwenye BS sport babogere ku sports kabamanya kati awo naona bibera bichamu kiba kitegeza nti ideas kuweddeko nti kugenda ku looking onto era ne mu argument yange nengamba nti the obsession with hype over meaning is this obsession with hype over meaning is exactly how most of our TV lost direction. You'll never see the circus at NTV, for example, where the focus is still on content that matters, not cheap dopamine for viewers. What about NTV TV? Yo, ofuna wojinyiga. Newe beranga TV yange ne at least ebadde exemplary okulaga nti no tegenda compromise. Si abandi wagoni. Yes, tegenda compromising on its quality and substance because waliwo kitambula ku social media. Mwito oyo mumwito ya jatu ojuka abo NTV atako gundi chicken omanye kyabera onti yatula ko kusera era gwe yawandika gwe abitandika no lemesa omwana okujja ku samulemesa ero mukyala gwe yakuba chicken no mulemesa samu kubanze ngenda okukyogera we chitingi simu yamaze ddo okuvuga owa akulira quality assurance yes because wano musobola okukola mu ensobi wano mwagala okukyaza ne NTV ekulaga nti ina emitendere egy'enjawulo nti oli akuba nagamba nedda oyo gwe tuleeta ali presentinga ki mu society ensi we mulabe gena tulowoleza kintu associatinga naye because nenga aliko viewership bo ne batanyigira mu bandi wagoni eyo I'm not saying nti Luzi tasana kubeera ku TV asana naye ndi mu kuzimba kifaananyi nti olwokuba nti nno musajja watu ali very sensational kati TV etandise okubanga tuberengo manyi mwana wa spoon feedinga omulisa ng'omulisa kimu kiri ku silver plate omunafuya ayononeka nagana okulowooza ahead kati TV zaffe ezisenga zonna zaagwa lwekyo TV ezibadde zisigaddewo zibadde bbiri ebadde NTV ne NBS tekagamba mwe ezibadde zisigaddewo so NBS kyaliwo so NBS ekyaliwo ntambi I want you to put your personal feelings over substance ebigambo byenjogedde byonna kati bifudde togge nedda obyogedde bulungi n'ata n'ogamba wabadde that in past that yes there have been yes wabadde wasigaddewo meaning emu tekyaliwo nayo kati naye genze ku bandi wagwo nezasuula ziri oba okitegeera kyegamba nti it has to be substance. I don't agree with you. Over hype. Lwaki? Kali nzi kyobulaba ekyaluzi nkiresenga example nti ate yeba mu exhaustinze let's look at Sanyuka. Bachazo mwana trendinga for example navudde Dubai abadde kadama najja inspiringa abantu.
wabyawo ndowooza okitegedde kyenkugamba because omwana oyo atrendinga luddawa ku TikTok ne baleeta ayogera kali era nze nina amanya agamu ge sijja kumenya mulimu abasaana siganyi ab'ensanga stories abe zi-inspiring mulimu n'abalala nga babalese because batrendinga ninga ne mu kutrendinga kwabwe abamu bawemuffe bawemuloni namutuuza ku set ya nga morale nga morale tasobola kubeera nga atuulako ne bamuleeta obalabye because atambula ku TikTok eno ka TV yakola ekintu eyo TV nti n'abakozi ne programs zabo bazisako akabino akazito nti mulina okutrendinga show zirina okutrendinga oba weeyambula ku set nga kibagenda okwogerako it is okay kyovala ba introducinga waliwo show gye ba introducinga oba ebirayo buli lwakomeka naye nga woogiraba ebyaddala regulations za UCC olulimi butakkakkanya kuvuma UCC byegaana show exactly byekola tulese ono gwe tulese this nakkakkanya this gwalese okitegeera ng'olaba olulimi olwo onyo yali malaya akuula abasajja tumulina ente ebigambo ebimu zisobola nakubyogera no ku show oyo gayi byakozesa ku baguests be ekitambula naye nkugambye mu broadcasting UCC eyo obuvunaanyizibwa bwayo mandate yayo kubeera nga regulatinga olulimi lwe tukozesa ebigambo bye tukozesa oba okitegeera byonna Shalom bakubanga nina obudde bwe nali nsoma muli abitugamba choice of words you use on set tomala gwogera buli kimu ng'oli ku set because audience eno olinamu abaana abato abali mu kulaba waliwo family waliwo family abantu abensa naye ofunye guest wo oli mu kumukkakkanya because the hooks ezigenda okutambula ku ki ku TikTok oba takitwa jinsi ya TV eyo ya TikTok ati bagize bagala trending ati ne basobola gisikayo ku TV eno ku tradition ne basasira abaana baffe ne bagisigaza ku live wali ngeno teriyo okubeera nga tusobola okuregulatinga quality nga tugoberera Shalom singa abeerawo omuntu ampakanya ku ekyo sheddako ngenda kujja ne booklet bwete ya regulations za UCC tujjeyemu kwemu nkuzanyire oyo byakozesa ku ba guests be olabo banze mukyamu oba be bakyamu kati kyembadde nkugamba nti TV yo yagwa nti olaba einamu neyo show bwetu but because of the pressure ya social media era bonga baga otambula nenga bakubera mu comment section abantu benyamivu nenga producer bamugamba byebyo otambula wadde bokedde bati otambula tulina ratings era ugenda okukananga TV ina short ina sponsor teri sponsor inza ko affiliating n'ekyo obo kitegeera so that is the school of thought generalese nga I'm so disappointed nti TV eyali badde solo kwera nge looking ahead esobola okwesiba ku character because ali sensational abayise mu biro tuzita okuyisa omuntu mu kiro mu biro ebikambwe abayise aberenga abajumpinga and sometimes also nti osobola okumuleeta nga substance gwayogedde mu sheno gwaziza ne mweno ne muddako nga takyalina na kipe kyagenda kwongerako neno osigala nga okola ki ng'omuleeta nti obeera ofiiriza audience eno ebeera eraba because ekulinamu ssuubi lingi nnyo okuba nga obaleetera ku bantu abalala abalina ensa abalina ebingi ebyokubeera nga boogerako but wano otulaze nti oli lugoojami okwamidde kati station eyo yakwamira so badde gamba TV zaali bbiri ate nga TV eyo yesinza okuteekamu investment ey'amaanyi ogenda okulaba abakozi yesinga abakozi abangi yesinga equipe omungi yesinga ebizimbe ebingi naye ate yesinga omutinde saba zino omunafu kyennyamiza TV eyo sijogedde linnya 29 November tuli ku Kevin Etsas Friends of Shalom Vulumula okuyingira emmeeza $2 million emitwalo 210 kwa ku 0705271973 obukinge 21 November tugaba Lugogwe wa King Surface 60 concert mujje tunyumirwe twenda kudigida tweyagale tugenda Lugogwe 21 November muberewo mpola nga tweyagala before organic yajanja bisabutonde agamba jangu akujjanjabe 0752602427 tukyagenda maaso ku TV kyagenda maaso atenge ekiri mu campaign enkokola obunnanfuusi okwerabira bye bana baliwo mukoze diru mwenna nga atwale kyaffe unstoppable atene bechanga Alien versus Bebe Cool versus Eddie Kenzo ekisokera ddala olutalo wakati wa Alien Skin ne Bebe Cool lubadde lujja nga lulingiza naye side zizombi ziraga ziringanga ezitayagala kwengejinga olabaddeko ko nga mwagala kulwana n'omuntu ninga waliwo omuntu waliwo akati abasibye kwegamba nga buli omu ati okukuba entiisa
tujuka twagamba nti nkuba yenso olabe tandike sala kaguwa kano sala wano kitageza mbeera mwetidde kuba bagamba naso natakola ki omuntu oba omwewulira omugwirirawo n'omuwa kati campuses n'ebbiri nga tuyango gikwata kuba nnungi campuses n'ebbiri Alien Skin ne Bebe Cool obalabanga buli omu Alien Skin si Patrick Mulwana Bebe Cool Moses Sali ababadde balya mu kimu essaawa zino olw'ensonga zengenda okunnyonnyola batya buli omu okuba entiisa naye nga bali mu lutalo Cold War Alien atya okuvaayo okwogera nti bannaye navuddeyo empajja yandyamu olukwe yankola ABCD ne Bebe avaayo ki okwogera mbu ekivumu kyankola ABCD naye nga weebiri byonna bye beekola bali mu lusirika sisina lusirika lutalo era nga lubulako katini lusparkinge lubadde lubulamu omuntu asobola okunnyonnyola abantu luva ku ki lutandike yani nanti agenda Frank Ntambi we Mbarukeza the Juggernaut the East African yes now these two characters bakolera omuntu omu General Tibuhaburwa Museveni okuyambako ku mobilization of masses mu kalulu kano aho wona background ali omusajja waita Eddie Kenzo Eddie Kenzo yali akutte ekintu gubali bakiwadde obulungi bakola na alubamu lonzi bano ne babanga bakubwa teke mpola nga bali sideline Kenzo okujja yali bali abajje ba Bebe Cool abajje mu diru yes kogamba yagenda okubawa wako Kenzo kati Bebe Cool omusajja ngeri gyali omugezigezi ngaaludde mu chip system agimanyi nafuna his way kwe kulaunchinga the Unstoppable campaign ganange nkifunyemu ntya nze mukapasi yange nga Bebe Cool sola kubeera nga ndi under Eddie Kenzo nga yanzigirayo yampaako nina okwejjirayo kwekola Unstoppable ne Alien Skin litamu Alien Skin kati yakola Unstoppable oba agidraftinga agiyisa mu bakulu era walaba tayeba wamulaba walaba n'oli omwami wa Kofi era be balinganga babayita batya be balinganga ba patroni b'ekintu ekyo abamutuusa wali ako si Maria Nsimbi zinako kugenda Maria Nsimbi nti najjayo omugaati kati olwo yejjiddeyo agenze ku bekale yesongeddeko so bino ntikankusunireko ku mugaati ebyaliwo ku Eddie Kenzo bayimbi regional bana ba big tebayimbye eri wabitegera bulungi nnyo na awo kakati musajja leero yefunira ekike Bebe wafuna Unstoppable n'agamba nkoze nti ekintu kino nino kikomyawo ba superstars bakomewo tulye era omuntu gyasoka okulowoozaako Alien Skin is a superstar of course he is in his regard he is a superstar Alien Skin namuleeta Alien Skin ngagenda kumuyambako ki Alien Skin has numbers aina numbers naddala ku side eyo ya online because kino kintu bakireeta nga balinganga abagala kikuwe nnyo online tugalondera ku online saawa zino buli wobeera bala oba project olina okubala nnyo visibility egenda kulabikira luddawa ndabike nti nno ifa mtu account nsonga za accountability tuvola abagireeta mu ngeri nga mulimu element ya podcast tuwalaba n'obuzindaalo biki bikyawo ebityo so kyali nnyo nga kirina okuvugira ku online n'ogenda ku ground kati ayita Alien Skin Alien who was sidelined okutandika wali byonna ebiryawo yes Alien Skin najja ne batandika project 1 project 2 death eri webityo then ne wajjawo embeera I'm told Alien Skin yasasulwa bamusasula kisala kyamusasula ekisajja ne kikomyawo abalala bonna ba Gravity ne bakomawo puzzle ne bajja ani aleta Gravity Bebe yabaleeta abakomyawo kubanga bali bagenze ba Kenzo ali nayitamu idea ya regional artists nti wetwa tugenze Masaka omuyimbi we Masaka yabayimba something like that was beautiful it was a good idea it wasn't because kati ye regional artists wachi yali ayimba nati akulira abayimbi ate Green Dad ani Green Dad muyimbi we Kampala msona ali je Kampala kana yayimba wacha abera ayimbe egunde ekotido ba gundi antale ku federation anti nkugamba nti tekyali na makulu ganyo President Museveni ali mu kufefetta kalula yagala bagenda muletera numbers ndabina Alan Tonics ne yayimbyeko kakati Bebe Cool ye nakomyawo wana bali sideline bonna bade gamba Gravity yakomawo Kamili wuya akomyewo bwane Kamili ne yatuka ekisiranga nayagala kwebegerako kake olejukira nnyo yali kazinda muzeeyi wenda kuyiya kubera bikoze bita abakujogana nagoba mu ndongo ekikola mu art wano Salome oli wabanga yakayimba nga ayimbe hit yemu mu mind ye
abaya yasinga ekyo kiri mbayimbi bonna so okwenyoma kubeerawo teri muyimbi ayagala kubeera anda muyimbi mulala kyovola abantu mu nsi endala teri ekyo kyogenda kusanga federation y'abayimbi ba association obisanga mu Uganda because birimu amalyachi amalyansi bin industry teriwo yagwa almost nekadi ngosanga Nigeria mbu Burna Boy ali wansi wa David ali wansi wa Wizkid it can't be ngosanga mu America mbu Jay-Z ali mabega ali wansi wa Kanye West mwezi nsenza teri federation teziriyo eri baliyo policies na mateeka nawe abayimbi mu butonde they are meant to be independent artists. Chovola bana bagenda mu record labels amaliza bavuddeyo. Obo kitegeera. Kati wano mu Uganda because Malian Simbi Federation wajirabira olabira za association biche bena abayimbi abasinga ne baddukayo no nasigala. Kakati ne bado mu kulya ensimbi ngola buli muyimbi omunene taagala kubeera nti alya wa munne. Okay. Tikenzo obufunye budget kinalabika kitya. So bebe ku na igensoloyi Alessa Unstoppable. Kamine yali ayize ensoloyi. Yafira mutale nafuna ne bus wagiraba tumanyi byagenda maaso so babekulu nabakomyawo bano bonna mukitegeera abakomyawo bano nibatandika okubeera ekintu bakola ki bakitambuza ku ground wa gravity bani abasasudde even yesterday was told irupazo bamaze kati bavaayo eri ne baddawo wono kati badda bebekulu yes badda bebekulu naye olwakadde tusoke tugende ko kumbulango Shalom ko kumbulango abakama bafu ko kumbulango nkomyo mbabulira olutalo